agizimba era mwakolera omukolo ogwo enju eyo gyazimba eyitibwa etya mwasaliramu omukyalo oyo wangi wakayiba tewali waliwo omukyala akimanyi bakyala nabagambye mwewanduleko ebbali bwemuti bawuli ekituufu kiwombekero tweyanze gegenda nkuwa mangu nakkazi oyo ye mubaka wammwe abeerwenga buli lwajja nga mumuwa engalo n'akaluulu mwebale nnyo nakkazi ekibuuzo kisooka 29 tweyanzenge wuliriza omusiri gwa lumonde ogukaddiye ennyo omuganda aguyita atya bakuwe busatu ekibuuzo ekirala 36 ettaka eriyitibwa kibaka abaffe lyeririwa wakayima tewali bawe ekituufu lino lyettaka ery'ekikasima oba lye tuyita eryalayi ebyo bikasima ebyo byebasima wansi omuganda akiyita kimaka ekyo mukitegedde 39 engoko ezigattibwa awamu engoko ez'okubitooke bwe zigattibwa awamu nga zigenda kusogolerwako ziyitibwa zitya kale kakutiremu engoko ezo we bazigattira nga zigenda kusogolerwako wayitibwa watya kakugondezeemu ekyo kiyitibwa kitya nedda wakayima nabinyansi bakuwa akazindaalo nabinyansi muwa akabonero tugende maaso n'ekirala muwulira abaana owamma anamwemu yiino amenvu bwe gatandika ge basogola amenvu bwe gatandika okuvaamu omubisi omuganda awo agamba atya nti kyekyo tumuwubonero busatu solonanga gumuse oba gamuse tugende mu kirala 46 tubagondezaamu kubanga muli baana bato waliwo omubisi olwaki nawalose bya mubisi ate gwe naye waliwo omubisi mu kusogola owulira omubisi guno tuguyita ogwa nakazi gutunnyonnyole bamugera ne bagattako amazzi ekika ky'omubisi guno singa tumala okusogola omubisi ne tujjamu emberenge kati ebisisiro bino tubiteekamu amazzi ne tubirinya oba ne tubinyiga ogwo tuyita ogwakazi oba ogwannakazi otyo 5 mu 2 era wendi waawano eryato erisogola wadde toliraba akakomo walirabako simanyi naye mu ntobo yaalyo tuyitawo tutya mu ntobo y'eryato wakayima tewali bakyeganye awo tuyita mu botya tugende mu kirala ekibuuzo 58 mujja kuyiga kale 58 ekibuuzo kiikino
tuli mu kamalirizo. Waliwo abakyala ab'embuto bwe bagamba nti omwana tateredde bulungi mu lubuto, naye okukyusa olubuto lw'omukyala ne lutereera bulungi, ekyo tukiyita tutya? Oba omuganda akiyita atya? Omuganda akiyita atya? Wakayima omulala sooka okekejjule obubonero busatu. Tulina wakayima omulala. Waliwo omukyala akimanyi? Omukyala wuli wali sooka omuyite baabo muomuzindaalo. Abakyala b'embirizi omanyi batya nnyo abakulukulu abo. Batya kyalo oyo ali mabega wali oyo ayimiridde oyo ow'ekitengi oyo oli ow'ekitengi oli eyasoose okukuyitibwa okutenga. agende bamuwese okiwulidde? Kale bakuwe omuzindaalo tukulire enamba y'endala nkaaga. Oliriza kibuuzo kino simanyi lwaki kizze, kyaliko n'enkalu. Omwana omuto obunnyo bwamera buyitibwa butya? Bakuwe busatu. Omulala akukubuzindalo toyaza ng'okyali kulembya obuddayo muntu wa bulijjo. Tuli wano embiriizi mwenna mu nsi yonna. Abatugoberera mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abatuwadde ebirabo mwebale nnyo bannange nga bamikwano Fans Club abakulembeddwa Omulongo Nakato Cross, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tulina bannaffe abagudu Samaritani, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ssematuuko y'ab'embiriizi bwe mugenda e Masaka muwagire edduuka eryo batte baseera bintu. Obeeramu awo ate ng'owuliriza ne leediyo Buddu. Otyo namba ki? Namba 25. Ose 25. bwe twatuuseewo dda ku 25. Linda bulinze kuddamu kibuuzo ekyo. Wuliriza, mpaayo amannya 2 gokka agezimu ku ngoma za mujaguzo. 2 bwe gati. Amanya kale 2 bwe gati, bimu 2 ag'engoma za mujaguzo. Uyo Kabuli Namanyonyi Kawulugumo naye mweri. Ekirala 28. Tugenze namba 28. 28 egamba bweti kino kitooke naye si kya mmere y'amatooke ate si kya mbidde. Abaffe kyekitooke kyekyo. Wakayima tewali bawe ekitooke ekyo kyekitooke ekiyitibwa ekyenkago. eyo nkago kiba kitooke. 37 tujja bafuna bino ebitaba by'amazzi naye bwe tubisanga mu lusuku omuganda abiyita atya? Wakayima ebitaba by'omu lusuku tewali bawe ekituufu. 37 olwo luyitibwa lunywankoko. olwo lwe lunywankoko. 38 kiikino kano akatiko kamera ku kikolo ky'ekitooke. Bakuwe busatu. Tolina
Erinnya Nkulina akabeera wakati we basogolera kale mu nnyanja bakuwa bisatu kale kubeera mu kirala ana mubiri omubisi ogusooka okuva mu mabidde nga tebannaba kussaamu mazzi omuka okyali mu buddemu muko kibongo bweyagaliremu wakayima eke wakayima akaana kakalika kakukukubulika olaba omusogozi Merenye. omusajja ono akyogedde wano wamba mukulina anatonana basebole bajja bakakwatire waliwo nomula bakwongererwa sente tweyanzeke atyasanyanga byewe sente olwalero lwakuwangula nakunyumirwa ogaganye mubeka anamunana wuliriza basebole bajja batuwulirize ebitabola mubeekanyi mpolampola abooluganda tuwulirize tukomewo omuwembe omubisi owulira ogwongerwa ku mwenge bamuwe busatu kibadde mukwano zabadde bakyayogera buyitibwa kutya bombojjo kale tubeere 5 mu 5 wuliriza wapi waliwo ensimbi ezisooka okuweebwa omusawo ow'ekinnansi akuwa eddagala akuvumule ziyitibwa zekikuba bakuwe obubonero busatu awuliriza tweyanzeke mukulusongo simanyi kikiddako naye badde njagala otuweeyo waliwo bannaku abadde bateekamu sente waba awaaliwo atubuuzeeko mu dakiika 2 batubuuzeeko bonna tusigazaayo emitendera 2 egyo bwe giggwa ate twambalagane nammwe tweyanze ng'ebukyali Radio Buddu ey'omuntu wa bulijjo tuli mbirizi mu kisaawe mu mpaka ez'akamalirizo ez'akabinkano k'olulimi Oluganda abaana mubawulira obunyiivu bwe baliko mu mbeera eyo tubadde n'eminywanyi gyaffe mingi egibadde giwagira ebbinkaniro n'akabbinkano waliwo abatannajja naye mukkirize kutaaliwo gwendabyeko omukulu Sansa John owa Imuka Uganda buli mwana abadde awanduka mu kabbinkano abadde agenda nettu okuva mu Imuka Uganda sasukkulabasi Mwana omukisa guno okwebaza management eya Radio Buddu n'abawuliriza bonna abasayize n'embiriizi olw'okuba nti mwetabye bulungi kabbinkano kano ate Radio Buddu njebaza kyansusa okubanga yatulowoozaako netukulira ku kintu kino era tusuubiza nga tukyali balamu era tukyasobola okuweereza kugenda mu maaso okubanga twongera okuwagira empaka nga zino banaffe zitukwata Uganda Title Kugamba nze John Sansa okuva mu Imuka Uganda era Radio Buddu yatuwa omukisa okubeera abamu ku abo wabeerawo obwetaavu abasomesa naddala ebyenkulaakulana puroguramu twezimbe buli Mande naye muli ayogera nti Sansa John mbeera nze naweebwa omukisa ogwo ennaku ezimu tusangibwa mu kibuga Masaka tulina ofiisi yaffe ekizimbe kiyitibwa Twin Tower omwaliriro oguyitibwa mukulu main floor room namba 12 tuyigiriza byamakolero okusingira ddala bali babagambyeko kola ebisigo kola ennoni kola ebisubbaawa ebitabo mwabasoma n'ebiringa ebyo asalibanga byakugatta byamakolero
n'ekipande kyaffe waliwo ekiri betukoze netuyambako n'abamu okufuna certificate eza DIT ez'okugezesebwa. Tubasaba mwongere otuwagira lukale eno tulina bakasitoma kimanyi bamateete sako tutera okubayigiriza gurupu zaabwe era twakavaayo mu wiiki eno ennyini tweyanza nnyo tweyanzeege Radio Buddu egende mu maaso. tweyanzeege mukulu Sansa okuva mu Yimuka Uganda. Tubadde ne bannaffe abalala mujja kumbulira baba batuuse. Tubadde n'aba Winners Junior School nabo bavujjiridde enteekateeka eno. Tubadde ne bannaffe ababukoma nsimbi Senior Secondary School nabo babadde bateekamu ensimbi. Bannaffe aba St Andrew Greenlight Kapandagwe Lwengo nabo babadde bateekamu ensimbi mu nteekateeka eno. Bannaffe aba Fancy Confectionery nga bwe bategeezezza nti abo omuwala agenda okukira banne bagenda muwa ekirago kinene nno kizibu, simanyi oba mwaze n'abeetisse. Bannaffe aba Good Samaritan Supermarket nabo batuwadde ettu ne bagaa nti buli mwana eyeetabye mu nteekateeka eno ku kamalirizo naye bagenda muwa ekirago. Kakati simanyi ekyatazze oba kyo tugenda kikola tutya, ndowooza kale nakiyiiyiza. Era bongereko Yes. abawina abapinkanye bonna babawadde ekyambula. Mwebale nnyo mwebalire ddala bannaffe aba Winners. Waliwo minywanyi gyaffe emirala egya King David High School Lukaya, abo nabo batutaddemu ensimbi. Mwebale nnyo mwebalire ddala bannaffe aba Mikwano Fans Club, namwe mwebale nnyo mwebalire ddala enteekateeka n'obubaka bwonna busobodde okuba nga butuuka. Tukyagenda maaso. Waliwo wano omukyala designer mukyala Teddy Achubya awadde oweerwengo entambula weeriwa. Tulaba ku tunatugaba ebirabo byonna tujja kuba tubigaba. Musajja wa Kabaka musawo ziri twawule buyise eri wali wano ayimirireko mu mulabe ate yekuwuliriza nnyo wa Radio Buddu mukulu ziri twawula atugula wuli wali kuba nnyo bakulabe oyo awagala Radio Buddu omukulu nza baliita ebuluusi tushabe volunteer Uganda Extra